olwokubiri atya tikatugeze kuba ndowooza ansa eri mu kino kyembuuza kakiramulwa kitya obutaziikwa ku kijja ekyamu olw'okutya abashiriku kyekyo barakallah kiramulwa kitya omuntu obutaziikwa ku kijja olw'okutya abashiriku baawo n'ebirala ekijja bwe kibeera nga kyabasiraamu teri kigaana muntu kukola ki kumuziikawo olw'ensonga nti teri njawulo wakati kasatu kakasa nti eyo kijja waziikibwawo baki basiraamu muziikewo abafu bamu wabula singa tufuna ekifo nga waziikibwa abasiraamu ab'enjawulo kyekisinga obuki obulungi abeeri bwe bajja babaziika nga tewali kutaliza kyekisinga obuki obulungi lwaki omuntu tumuziiza okuziika ku kijja nga waliwo abakaafu n'abashiriku olw'ensonga zino wammanga ensonga esookera ddala nti abashiriku baliko ekikolimo kyani buli mushiriku afa we bamuziise agenda n'ebikolimo byani qala allahu taala inna alladhina kafaru wa matu wa hum kuffaaru ulaika alayhim la'natullah Allah aganti omuntu yenna abakaafu bonna abashiriku baki bwafa nafa nga afiiridde ku bukaafu afa n'ekikolimo kyani wal malaika si Allah yeka yakolima ne bamalayika bakola ki bakolima wannas ajma'in n'abantu bonna buli alimu obukkiriza balina kukolimira muntu afudde nga afiira ku buki ku bushiriku obwo bukaafu akati okuziikibwa mu kifo nga waziikiddwawo abantu nga baliko ebikolimo bya Allah kyabulabi era kinene nnyo ensonga ey'okubiri omuntu yenna bw'aziikibwa wali abashiriku aba afiiriddwa edduwa z'abasiraamu abakkiriza siraamu abakkiriza buli we tugenda wali maqbara tubasabira ku dduwa salaamu alaikum ahla diyaari min almu'minina walmu'minaat wa inna insha allahu bikum lahikun kagamba tuba tufiiriddwa empeera z'eddiini ezifaanana bwe zityo oba empeera Allah tabaraka wa taala zeyatuwadde batuwa salaamu ne batusabira ne kuki ne ku dduwa kati ebyo byonna byonna omuntu aba abifiiriddwa ensonga lwaki obusiraamu bwalaba nti omuntu afaanana bw'atyo tebamuziika wali bashiriku oba we baziise baki bashiriku wallahu taala alam kitegeerekese naye nga omanyira abalimu abeeraguzalaguza bangi kati ekyo sigamba nti oba bakaafu basiraamu bonna basiraamu bwe babeera nga basiraamu kyekigaana naam ongezaako kitangaza famire yange nti nabbi yatugamba kusimetinga ku mutaana balina ekigambo era kyebafulumya twaleeta obutabulikibwa kati gwe butagaana noga nti zebanzikanga oba ekituufu kiri nti ekyo kyawukanako nekyabadde ayogera yaga nti ewaawe balina abasiraamu bangi naye mulayika mu basiraamu mulimu abashiriku si bwe kiri akati yagamba nti abo kitataganyirizibwawa teriyo famire okujjako nga mutera okubeera mwawo muntu mulimbo naye nga ye kyatya okweraguza okubeerawo webibeerawo ebifaanana bwe bityo okuziika mulimbo kyekisinga obuki naddala abo abantu abeesiba ku bijja abasinga obungi babeera bashiriku era balina okweraguza n'okukwata ettaka eryo oluusi eriri ku mayitiyo bingi nnyo abantu bye balabye okabbuliza bannaabwe nga baziikibwawo dda nga balaba ono ali ku bijja bikola ki era bakitaffe abamu bagaana naga nti sibanziikanga eyo olw'okutya ebizibu ebiyinza okukola ki okubeera awo
teri kigaana kubanga omushiriku ayinza obutakufiiriza mpeera naye asobola okuteekawo embeera ekolera ebintu ebiyinza n'okugaana abaana be okujja okukulambulako okuwa salaamu n'okuziyiza abantu abalala. Kati ffe tulina muganda waffe mweraguze ennyo naye abeera ku kijja eyo waba kitaffe, naye abantu b'ekitundu nabo baagaana okukola ki okujjawo baga nti abo balayika wabashiriku kyebakola bashiriku balayika balina nebye bateekayo mu byawungu. So ebyo tebiggwa mu famire zonna n'ez'abalala zikola bikola ki kyova olaba nti omuntu okuziikibwa ku limbo kye kiri seefu. Wabula waliwo abantu ng'ebijja byabwe biki birungi nga tebiina buki nga tebiina buzibu. Waliwo abantu ng'ebijja byabwe biki era ng'obasanga nga bali ku manahaji yennyini yakuziika ku sunna kyekisookera ddala. Ojja kubasanga nga na bino byoyogeddeko nga tebabikola ki tebabiteekawo. Nabbi yatuziyiza okusemintinga entaana n'okuzizimbako n'okuzituulako. Hadithi yaziiza bisatu. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an julusi an bina'i al-qubur wa an yujlasa alayhi wa an yujassas. Nabbi yaziiza okuzimba ku kabbuli eyaziiza ye Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekyo si ky'abantu ba bulijjo, kyoyo Allah gwe yakola ki gwe yatuma. Naha Rasulullah yaziiza Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an bina'i al-qubur, omuntu okudda ku kabbuli n'agikola ki n'agizimbako. Wa an yujlasa alayhi, n'okukwata kabbuli n'ogituulako butuuzi Nabbi yagaana. Wa an yujassasa, n'okutandaaza kabbuli. Tajsiisu kitegeeza kutandaaza. Babikolanga edda nga baga nti affe tetugenda kuzimba kubuniza, ffe tugenda tutandaaza buki kutandaaza. Ekyo nakyo Nabbi yakigaana alayhi salatu wassalam. So bagamba nti buli muntu afeeyo okutunuulira wo wagenda okuziikibwa anaasigaza obuufu bw'obusiraamu obuki obutuufu. Barakallahu fikum. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam. Seka tuwangalira mu dunya munene naye buli omu yeetaaga munne mu mbeera y'emikwano. Kyesanga nti mu nsi muno mwe tuwangalira mulimu abasiraamu, bannabidia, abasalafu. Kati enkolagana y'omusiraamu omusalafu n'omunnabidia abo babakweyesa seeka erina komawa mu nzikiriza yaffe y'obusiraamu. Era bwe tuba tubakyayi tuba n'obuzibu nga abasiraamu bali ku manhaji entuufu. Obigaseemu naye ebintu biringa bisatu twetaaga okubyawula. Kisookera ddala waliwo kye bayita haraamu. Haraamu tutegeezaamu ebintu owekitiibwa Allah tabaraka wa taala bye yaziiza. Ekyokulabirako Allah yaziiza obwenzi obuli ki haraamu. Allah yaziiza omuntu okubeera nga abba kiri ki haraamu. Owekitiibwa Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaziiza okukwesa engoye kiri ki haraamu. Owekitiibwa Nabbi Muhammad yaziiza okusalako ekirivu kiri ki haraamu. Kakati ne wabeerawo n'ebintu bino babiyita bid'u. Bid'a biba bifaanana eddiini. Bid'a biba bikola ki bifaanana eddiini naye nga si ki si ddiini. Era abantu abatera okubyekwasa kubikola batera kuyitira ku shubuha. Ate nga Nabbi yaziiza omuntu okwekwata ku ki ku shubuha. Shubuha ebintu ebifaanana obusiraamu nga si buki si busiraamu. Era Nabbi yagaa nti inna alharama bayyin wa inna alhalala bayyin wa baynahuma umuru mushtabihat. Ebintu ebiri halali byeyolesi n'ebiri haramu bikoze eki naye wakati awo waliwo ebifaanana haramu n'ebifaanana ki bibuzaabuza abantu. Nabbi yagaa nti la yaarifuhunna kathirun minan nas, abantu abasinga obungi tebabimanyi.
kyavaga nti faman ittaqa shubuhat eyewala ebintu ebiyinza okubeera nga bibuzaabuza abantu fakad istabra lidinihi wa irdihi aba amaze okukuuma eddiini ye aba amaze okugogola eddiini ye okugijjako ebikyamu kati abantu bekwasa shubuha ezo okukakkana nga bazimbye eddiini efaanana eddiini entuufu kyetubaddeko omuntu asobola okwekwasa ebyo ebifaanana n'azimba ekintu nga kifaanana eddiini kati ekyo ekifaanana eddiini oluusi akiyingizaawo nekifuuka ki bidaa oba n'aleeta kipya mu ddiini nga nabbi takikolangako era yensonga lwaki olabanga abawalimu baffe bavaayo nga baga nti la omuntu teyali badde ng'akola ebintu ebikola ki ebifaanana bwebyo ne wabeerawo kye bayita sunna kyo kiri kiriya oba ibaada ziri ki kiriya bwe babeerako ne ibaada nabbi gye yakola buli muntu aba agimanyi teriyo atamanyi nti essola ttaano nabbi sallallahu alaihi wasallam yazisomesa teriyo atamanyi nti okusiiba ramadaani nabbi yakukola ki yakusomesa teriyo atamanyi nti omuntu bw'amala essola alina okuleeta adhikaari si bwe kiri ekyo kiri mu sunna nabbi sallallahu alaihi wasallam yagenda abisomesa ekirala teriyo atamanyi nti omuntu awa zaka ebyo owekitiibwa nabbi waffe alaihi salatu wassalam yabikola ki yabisomesa akati abantu bapeerako n'ebintu bye bagenda bakola mu busiraamu nga babyongeramu bwaba nga oli alina ezambi lyakoze mu ddiini obanga ayongezedde mu ddiini enkolagana yaffe yali badde etya wakati waffe naani naye abawalimu bagamba ebbanga lyamala ng'omuntu musiraamu nuwalihi omuntu oyo tumwagala qadara imanihi wa qadara islamihi tumwagala okusinziira ku bukkiriza bwakola ki bwayina n'obusiraamu bwe bwaba akoze wa nuadihi olese nenda jiwe kojanga oli asokanyweko ngoyo kojanga abdallah tayib omuntu nuadihi qadra ma'siyatihi bwe tumulaba nga akoze ebikyamu ng'olwo tumukolako obukyayi kitegedde naye obukkiriza bwe tetubwerabira era tumwagala okusinziira ku buki enzikiriza y'aba ahli sunna wal jamaa nuwalihim qadara imanihim tubaagala okusinziira ku bukkiriza bwe bakola ki bwe bayina wa nuadihim qadara ma'siyatihim era tubakyawo okusinziira ku bye bakola bye bayina mu buki mu bikyamu omukkiriza oba omusiraamu yayingiramu obusiraamu omuntu bw'abeera ne munabbida abeera musiraamu kyekituufu munabbida abeera muki era togambanga ndi munabbida mukaafu aba musiraamu wabula waqaa fiihi shay'un min al-ibtida aba ayingiddemu okuzuula muki mu ddiini ekyokubiri waliwo ebika bya bida bya miteeka ebiri waliwo bida mukaffara nga mukfira ay yukaffiru sahiba bida ng'esobola okubeera nga ekafuwaza nannyini gikola ki ekyo kirala nga ibn arabi yazuulawo kibida kye bayita ekya wahdatul wujud yaga nti buli muntu alimu allah buli kintu kirimu ki allah eyo bida yali nnene nnyo ate nga nkambwe era yaga nti nkultu kalbu fa alkalbu ilahu n'embwa esobola okufuuka katonda era agamba nti allah fe abantu n'ebintu ebisigadde tulinga miwulenge nga bwolaba eccupa eyo wabula allah ajja nayeteeka mu kituli ekitubeeramu bwe tuti n'abeeramu kati buli kintu kirimu allah era osobola okusinza embwa kubanga embwa erimu ani eyo bida nnene nnyo eya wahidatul wujud nti allah buli wamu abeerawo oba buli mu kintu akikola ki akibeeramu enzikiriza yaffe yaba ahli sunna wal jamaa tukkiriza nti owekitiibwa allah tabaraka wa taala ali fawqa arshihi fi sama ali waggulu waki wa arshiye naye tuyina maiya ma allah oba tuyina
tubeera ne Allah fil muraqaba mukutulondola fi sam'i Allah tuulira chulide inni ma'akuma asma'u wa ara nze Allah ndi nammwe mbawulira amakulu ndi nammwe mukubawulira ne mukubakola ki ne mukubalaba ekyo kye tukkiriza nga aba ahli sunna wal jamaa ne tetukkiriza nti Allah buli wamu akola ki abeera wulalala si kituufu waliwo ebigwanidde Allah ne bitagwanidde ani Allah wallahu ta'ala a'lam kitegeerekese ssebo barakallahu fi naam ujjange naam assalamu alaykum wa rahmatullah wa salam Sheikh ekibuzo kyange kyetoledde ku nsonga ya ibada naam singa muganda wange afa naam enga muganda wange yali yekwata nnyo ku swala ya sunene ya duha mu kiseera ky'okumuziika ne tugamba nti omuddo ono adi yekwata nnyo ku swala ya duha kati soke tusale swala ya duha oluvanyuma tusale eswala y'okumusaali yakale kati ekibuzo kigamba nti eyo ibada ekkirizibwa era muwandiikwako ye nga ye oba ekyokubiri singa muganda wange yabadde era kiki ekimu yekwata nnyo mu kusiiba eza sunna zineeno naafa zikiriza oga nti awaye kansiibe nga esunna zineeno zabadde nga asiiba Allah zimuwandiikako oba biba bikutuseewo ye nga ye ekibuzo kirimu ebintu bibiri kisookera ddala tusobola okukola ibada ntusaba Allah awe empeera omufu olw'okuba abadde agikola ekyo ekisooka amakulu omuntu asobola okukolayo ibada olw'okuba omufu abadde agikola n'agikola empeera ezo n'azisindika eri omufu ekyokubiri okubeera nga omuntu tukkirizibwa okusaala oba okukola omulimu gwonna nga tusinziira ku muntu olw'okuba nti abadde agukola katutandikire ku ekyo kye bayita okusinza newankubadde ng'omuntu abadde akikola tetusinziira ku muntu wabula tusinziira ku eyo yalagira ki ibada shariya yaffe ffe tuliwo okusomesa busomesa nakutegeeza abantu nti duha bagisaala okitegedde eno sunna ekolebwa kino naye nga kyetusomesa tuyina we tukola ki bwe tunaatandika okukoppa nga tukoppa ku bantu bwe tutyo gundi abadde akola kino nkole tujja kgenda okumaliriza nga gye bunajja bo tebajja na kutunuulira bujulizi nga batunuulira muntu kyabadde akola ki so eddiini qaala Allah qaala rasulu qaala sahabatu eddiini tugijja ku Allah tugijja ku mubaka ne baani ne basahaba abaala bannabbi nga bamusaako obubaka be batuyigiriza nabbi yali akola bw'ati oba ffe tetwaliyo be baakola ki be baaliyo kati tugamba nti bw'oba tukola ibaada gundi olw'okuba abadde akikola ekyo si kikulu gye tuli Allah yagiragira kyekikulu gye tukola ki gye tuli kubanga kituyambako okubeera nga ffenna tufunamu amma bw'abanga Allah teyagiragira ne bwebeera enyirira etya tetukkirizibwa gikola ki era nabwe kiti ebirooto abantu bye baloota oba bye babaloosa jjajjange yandoosezza nga tukola kino na kino atumugamba ebirooto byonna tubireeta tubiteeka ku mi'yaaru sharia ku minzaani yaki ya sharia kasa tutunuuliranga sharia ekirooto ekyo kirungi olwo nga tulyoka tukigoberera naye sharia bwe tukitunuuliranga ekikubamu ebituliraala tetugoberera ndooto z'abantu barakallahu fikum ensonga ey'okubiri tukkirizibwa okusaddaaka empeera za ibaada olw'okuba gundi abadde agikola kikkirizibwa mu ibaada ezimu nabbi ze yatubuulira wabula nabbi zaatatubuulira la tekikola ki kikkirizibwa ng'ekya sadaka kusima mazzi era nabbi sallallahu alaihi wasallam yatulaga nti saddaaka ekyasinza okubeera ennungi saqiyul ma kunywesa ku bantu ki mazzi kati omu ku basahaba yajja eri nabbi sallallahu alaihi wasallam naga nsobola musaddaakira naga nti naam
kati okusaddaaka tekirina buki saddaaka ku lwa taatawo saddaaka ku lwa maamawo saddaaka zimba oluzzi ku lwa kitaawo nabwe kityo hijja osobola ogikolera omuntu kyajja mu hadith nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawulira sahaba nga gati labbaika an shuburuma epinaga nti wama shuburuma oli yaleeta niya mu hijja ng'aleeta nti yaleese niya ya hijja olwaki olwa shuburuma amubuuza nti shuburuma yali nti yaffe emabegeri yali alina bwamuyita namuga nti sooka okole hijja eyo oluvannyuma okole eya shuburuma kitegeeza nti nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam aqarra an yahujja alabdu linafsi oba liabdin nabbi yakiteekawo nti omuntu asobola okukola hijja ng'agikolera omuki omuntu we nabwe kityo okusiiba omuntu asobola okusiibira omuntu we ddi wabeerako n'okusiiba kwe yalekayo kyajja mu hadith nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam agati man maata wa alayhi siyaamu saama anhu waliyuhu omuntu yenna afa nga yalekayo okusiiba mutabani wa musiibire muganda wa musiibire mukyala wa musiibire omuntu yewe yenna akole ki amusiibire ekyo kiriko obuki obujulizi amma waliwo ihdaa'u thawabi alqur'ani ila almayyit aw lilmayyit okutoola okubeera nga tusaddaaka empeera zaki za Qur'an eri omufu ikhtalafa ahlul ilm ikhtilafan kathir bangi mbawalimu nga baayawukana olwawukana ku nsonga eyo olwawukana oluki olunene abawalimu bangi baaga nti tekikkirizibwa kukwata mpeera ya muntu afudde ya Qur'an tugisaddaakira omuntu akoze ki afudde bekwasa obujulisi ne bagamba nti owekitiibwa Allah tabaraka wa taala yagamba mu Qur'an wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzaahu al jazaa al awfa omuntu Allah tamuwa okujjako kye yeekoleredde era kye weekoleredde kyennyini kyogenda okulaba mu maaso gani bigambo bino binasabibwa wa Imamu Shafi'i kigambo yaganira ddala nti empeera za Qur'an yenga omuntu si madhhab yenga omuntu yagamba nti empeera za Qur'an tezikirizibwa kugenda eriki eri muntu yenna amakulu tokkirizibwa kusaddaaka nti kansomereyo omuntu nga bolaba wano batera obikola katusomereyo khatima nsomereyo kino la baga nti si kituufu lwaki olw'ensonga nti omuntu oyo ayina kwekolera yennyini neyeesomera Qur'an ekyokubiri yagamba nti tekyalabwako nti nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaba yafanga ne bagandi musomereyo khatima musomereyo kino kitegereka yensonga lwaki bwe batwe balaba ne wabeerawo abamu ku bawalimu nga balaba nti yajuzu ihdaa'u thawabi alquran lilmayyit yabaga nti omuntu tukkirizibwa okumusomera Qur'an naye ng'osomereyo gy'oli noga nti juzu yange eno amma gye ngenda okusoma nsaba Allah empeera oziwe mwani taata ekyo baaga kyekikkirizibwa era nabo balina bye beesembesa nga balaga nti osobola okukikola nga bwe kiri nti kikolebwa ku bintu ebyenjawulo wabula khayra alhadi huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ekituufu ku Qur'ani omuntu kubeera nga asoma n'asaba busabiki duwa nga bwe kyajja mu hadith nga nabbi sallallahu alayhi wasallam agamba iqra'u alqur'ana was'alu bihi Allah qabla an ya'tiya qaumun yaqra'una alqur'ana wa yas'aluna bihi an-nas musome Qur'ani musabani Allah nga tewannaba kujjayo bafere nga bo Qur'ani bagenderwamu kusaba bantu nsimbi ekyo nabbi sallallahu alayhi wasallam yakyogera mu hadithi nga ntuufu yaga nti Qur'ani mugisome bwomala okugisoma olina right eyanuguwanika emikono ga Allah nti Allah nkusaba osaasire gundi kusaba Allah ompe kino kusaba Allah ompe kino qabla an yatiya qauman nga bano tebannaba kujja yaqra'una alqur'ana basoma Qur'an wa yas'aluna bihi nnas nga bate basaba bantu balindidde bantu bannaabwe bakole ki obawe ebyo tubyegendereze nnyo wallahu ta'ala a'lam faddal Assalamu alaikum wa alaykum rahmatullahi. assalam Kati seeka kiramu lwa kitya nga tulina emikolo gye tulabako abamanyi
nga bamanyi ddala naye nga bamanyi bannaabwe batuga nti emukolo gwo guli muzuule nga dduwa za 40 n'ogenda okugirawo oti oba oli ku mawulire ng'olaba sheehe n'olusinga w'e Madiina naye nga naye atereddewo ku mukolo gwe kwali. Ekyo kiba kiramulwa kitya kati nga ffe abamu tunoonya okumanya olusi kiba kitubuzaabuza. Allah tusaasire naye sheekhe nabo bantu basheekhe nabo ki bantu bananga ayina isma nabbi wa Allah Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ayina isma wetasuubira nti asobola okukola ki ensobi ezo naye abawalimu bakola ebintu ogenda okugira bwoti nga tebiri muki. Ekyokubiri tukakasa bulungi nti n'abawalimu tebaamalayo byonna kubimanya. Asobola okubeerako yakomako okumanya nga banne bakola ki. Ne bwe tusoma obusomi wano nga tulina bye tusomi kati obwedda nina ahadithi zenjogera kati ojja kusanga nga buli omwazi tutte nga bwakola ki bwalaba. Kati n'abawalimu nabo mu basaasire babeera n'entegeera efaanana bwetyo naye nga abawalimu abasinga obungi bakimanyi. Kikutula nsingo si ya Busiraamu. Edduwa gye bayita kikutula nsingo si ya mbuki bazita arubainiyati zazimbibwa ku misingi gyali gy'abashiriku. Oluvannyuma abashiya ne bazifuna bazitanga arubainiyati. Oluvannyuma baganda baffe abasuufi nabo ne bazibaka ne bazikozesa mu ba ahli sunna. Era ogenda okutunuulira nga omuntu bw'aba afudde ne wayitawo ennaku 40 ng'era bazikola ki. Tukutira abantu okuzeewala n'okukubiriza abantu baffe naddala mu family babeere nga bazikola ki nga bazivaako. Wallahu ta'ala alam. Naye nga sheekh okugenda ku ekyo tekitegeeza nti obujulizi buki kabeeraani kabeerenze kabeeraani kabeere mufti nga yagenze kuki kweze bidaati togambanga nti ekyo kyekizifudde entuufu. Naam naam singa yakolnya kwatu yesembayo kiba kitukeeyanya ati oba oli ku TV gamba nti ali ku dduwa ya 40 obundi ate nga yabeera okuntiko alina okutangaza. Ekituufu kiri nti mufuti bw'abeera ku ekyo alina kutunnyonnyola ng'aleese bujulizi nange okujja wano oba okubeerako wembadde okukutegeeza nti kyendiko kituufu ndeeta buki. Eddiini yaffe Allah yatuwewula wallahi yatukola ki yatuwewula. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi ombeerako ne kyemukayana mukizeeyo eri Allah abalamuli mukizeeyo eri omubaka yagamba ki nga kituwewula nnyo n'osigala nga teweetaaga na bikolwa by'abantu. Amma ffe abantu tusobya wabeerawo mikwano gyaffe ng'olaba nti omukwano gwange nina okukola ki okubaawo wabeerawo ebintu ebitusobako ng'abantu. Wallahi mbabuulira ekituufu ffe abantu tuli bingi naye bwe mbeerako ne kyenjogera okubaga nti kino kituufu nina kubasomera buki bujulizi kitegereka. Barakallahu fi. Assalamu alaikum warahmatullah. Sheikh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwe tujjako eddiini yaffe teyalabibwako nga akola amawuledi. Ekibuzo kigamba abaffe amawuledi gatandikibwawo baani era mu kyasa kyakumeka Sheikh. Tayib Nabi sallallahu alaihi wasallam teyalabibwako nga akola amaki amawuledi. Amawuledi kiva mu kigambo walada yalidu mawulidu wa huwa ismu makan wa ismu zaman. Kibayita amawuledi kiva mu kigambo nti azadde azaala kuzaalibwa. Kati okuzaalibwa kubayita amaki amawuledi. Bwetuga nti mawulidu fulan tutegeeza amazaalibwa gani gagundi. Agati mawulidu rasuli tuba tutegeezaamu amazaalibwa gani ga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati amawuledi ekituufu kiri nti tegalina asulu wabula waliwo obujulizi obutuufu mu sunna nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yakyogerako ekigambo bamubuuza lwaki osiiba olw'emmande
yaganti dhalika al-yawmu alladhi wulidtu fi dhalika al-yawmu alladhi wulidtu lwe lunaku lwe nakola ki lwe nazaalibwa amakulu nabbi sallallahu alaihi wasallam lunaku lwe yazaalibwa ye yasiibanga buki musiibi nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam olunaku lwe yazaalibwa lutankanibwamu lw'omwezi amma olunaku olwa wiiki lwe lumanyikiddwa olunaku olw'omwezi lutankanibwa teri alumanyi mutuufu amma olunaku olwa wiiki lwo lumanyikiddwa olunaku olwa wiiki lwa Mande amma ennaku z'omwezi zitankanibwa mu Dhulqidam lwaki kyava kuba nti ebiseera ebyo tewalingawo hisabaati almarufa kubala kuno okumanyikiddwa abantu nti babala kalenda nnyo bagiteekeko amaki n'amalwaliro okubeera nga weegali ageetongodde nti webazaalirayo bakuuma likodi z'abaki z'abantu tebyakola ki tebyaliwo era lyakulimba mu nabbi yabamuzaala olunaku bwe luti lwe banyweza mufu akulimba aba tayogedde biki era mu nteebereza yaabwe gye baateebereza baga nti qiila wulida fi lyawmi thani min rabii lawal kigambibwa yazaalibwa lunaku lwakubiri mu mwezi ogwaki ng'ennaku z'omwezi mmeka waqiila fi thalith waliwo abaalaba nti yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi mmeka satu mu mwezi ogwa rabii lawal waqiila fi thamin waliwo abaalaba nti yazaalibwa olwa mwenda mu mwezi ogwaki olwa munaana mu mwezi ogwa rabii lawal waqiila fi tasir waliwo abaalaba nti yazaalibwa nnaku za mwezi nga mwenda mu mwezi ogwaki ezo na aqwal waqiila fi thani ashara waliwo abaalaba nti yazaalibwa 12 yadde nga kyekyakyaka naye nga abawalimu betwesiga ennyo baga kifu nnyo ekye 12 si kyekyasinga okwatikira abawalimu abasinga obungi nga oba otunuulidde barajjaha 9 waqiila fi as-sab'a al-baqin waliwo abalaba nti nga wabulayo ennaku 7 ezisigaddeyo okumalako omwezi gwa rabii lawal yazaalibwa fa subhanallah n'emyezi nayo gyatankanibwamu waliwo abalaba nti yazaalibwa fi shahri sufur bamuzaala mu mwezi gwaki sufuru gwe mwezi ogwokubiri waqiila fi rabii lawal waliwo abalaba nti bamuzaala muki mu rabii lawal waqiila fi ramadan waliwo abaga nti nabbi Muhammad bamuzaala muki mu ramadan kati ebyayogerwa bingi naye ebyasinga okunywera nga bituufu era nga bawalimu babyonywerako baga nti nabbi Muhammad yafa 12 omwezi gwa rabii lawal nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yafanga ennaku z'omwezi 12 ekyo kikakafu ekyokubiri nabbi sallallahu alaihi wasallam mu mwezi olunaku olw'emmande lwe yazaalibwa ekyo nakyo kikakafu ekyokusatu nabbi sallallahu alaihi wasallam olunaku Allah lwe yamutumirako ng'amutumye eri abantu bonna lwe bamutumisizaako obubaka lwali lwa mmande ensonga lwaki nabbi yalusiibanga era ffenna buli mukkiriza alina okubeera nga alukuza mu nkuza nabbi gye yalukola ki yalukuzaamu ate bwe tugamba okukuza tetutegeezaamu kucakala lala abantu bo balowooza nti okukuza kukola ki kucakala kubanga kye bayita okusiiba nabbi sallallahu alaihi wasallam okucakala kitegeezaamu bantu kulya ku mmere kudigidamu bakitegereka ye nabbi sallallahu alaihi wasallam si bwatu byakirabanga kati okucakala singa tubanga okusiba tutegeezaamu kucakala mazaalibwa ga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okusiba kuba kulina okukola ki okuvaawo kuba ennaku zonna eziriko okucakala weekanga nabbi yatuziyiza okusiiba oba otunuulidde ennaku zonna eziriko okucakala n'okuserebulatinga kudigida nabbi sallallahu alaihi wasallam yatuziyiza zikola ki zisiiba wetunuulira ennaku za Idi nabbi yaziyiza okusiiba ennaku za Idi olw'ensonga kuliko okulya n'okukola ki n'okunywa byebimu ebitulaga gaayatu alfaruh amasanyu aga waggulu nnyo ekyokubiri nabbi sallallahu alaihi wasallam
ya tuziiza okusiiba ayyamu tashrik yaga nti ayyamu tashrik ayyamu akli wa sharbi wa dhikirillah ennaku z'okwanika ennyama nnaku za kulya na kunywa na kujjukirani Allah tabaraka wa taala kati ezo ennaku nazo tetuzisiiba era omuntu azisiiba kiri haramu kati oli bwagamba nabbi yajaguza amazaalibwa go olw'okusiiba si kituufu wabula nabbi sallallahu alayhi wasallam yakolanga yebazanga Allah nakusiiba yebazanga Allah nakola ki nakusiiba olw'okumuzaala n'abeerawo yebazanga Allah tabaraka wa taala nakusiiba olw'okubanga nabbi waffe yatumibwa ku lunaku olwaki olw'emmande era ekyo kiyingiza essanyu mu mitima gy'abaki gy'abakkiriza akuzaalibwa kwa nabbi sallallahu alaihi wasallam n'okutumibwa kwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam amma abashia qawlu ey'omunda lwaki 12 bagikuza ya Rabiul Awwal abashia tebaagala nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tebamwagala kati baba yagala nnyo okukyakala okufa kwa nabbi Muhammad kyobula Rabiul Awwal yo lunaku lunene gye bali fa subhanallah ne baganda bafa basuufi bakigula bonga baganda nabbi kwe yazaalibwa naye ng'ekiri munda bw'abashia omanyi abashia bo Allah yabawanga balina tukuya bakweka munda era tukuya ebayambako n'okuwangaalira mu basunni najja n'awangaala n'akola byokola naye ng'ekiri munda bwaddayo ewaka yasaala bibi bwaddayo ewaka akola ibaada zize takola nga zaffe zetukola ki zetukola yensonga lwaki bo baateekawo ennaku ezo 12 nga badigiradira ddala naye nga bakimanyi bulungi nti olunaku nabbi lwe yafiirako olutuufu zaali 12 bonna abashia bakimanyi era nga bakimanyi bulungi nti 12 okuzaalibwa kwa nabbi kutankanibwa abantu bonna Sheikh Ibn Uthaymin Allah musiime rajjaha at-tasi' ye rajjaha at-tasi' tutegeezaamu mwenda ezakayita naga nti aba ilmu al-falaki be basinga okugibwako ku kigambo ekisemberedde ekituufu ilmu al-falaki bamanyikiddwa abawalimu kubanga tewalingawo bitabo we basobola kujja nabbi yazaalibwa bwe bati naye batunula ebiseera ebyo osobola okuteebereza n'ogandi kusinziira kwabo balina irimu eyo basobola okujjayo nti nabbi yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi mmeka 9 ye n'arajjaha ekyo nobeerawo abarajjaha ebirala naye ng'ekituufu nabbi waffe Muhammad yafa 12 omwezi ogwaki ogwa Rabiul Awwal kati abantu babeera nga balimu enkola efaanana bwetyo baba bazudde muki mu ddiini era nabbi yaga nti kullu muhdathatin bid'a omuntu lwazuula mu ddiini aba agunjizaawo wa kullu bid'atin dalala ate buli lwozuula oba bw'ogunjaawo oba otandise omulyango gw'obuki obuze tusaba Allah tutaase barakallahu fi naam Sheyi ndi mu kusaala sunna ne bakima esswala nvaamu buvi oba nsooka kyonna ekiyungo kye ndiko oba nnyimiridde ntoola salaamu oba nvaamu buvi mu gundi barakallahu fi omuntu bw'abanga ali mu sunna ne bakima essola amateeka gamugamba alina ogivaamu naye aviimu atya nabbi yagamba idha uqimati ssala fala salata illa almaktuba kebakawaŋŋamula ne bakima essola teri ssola ekkirizibwa kusaalibwa okuggyako eyo gye baba bakimi kyategeezaamu maktuba ategeezaamu farada ekyo nno mwana wattu waliwo tanbihi omuntu ayinza okuba nga yakeereyo okusaala asiri ne bakima maalibi nga yakyali muki asiri yasigalemu kubanga asiri ku saidi ye eri maktuba naye ali mu yatteeka kati ez'etteeka 2 zikoze eki ate no yasoose kiba kitegeeza gyalina osooka okukola ki kati wano essola gye bategeeza fala salata bategeezaamu ya sunna teri ssola ekkirizibwa kusaalibwa nga ya sunna illa almaktuba okuggyako eyo essola eba ekola ki eba eriwo mu kiseera ekyo illa almaktuba akati bwe mba njivaamu njiveemu ntya kisinziira wooba okoze eki otuuse omuntu ayinza okuba nga watuuse ali ku tashahudu
oyo agivaamu na salamu. Tashahudu tahiyatu, oba oli ku tahiyatu olwo kiba kitegeeza toola ki salamu. Omuntu bw'obanga tannatuuka ku tashahudu ava mbuvi khalas, leeta buleesi nniya ya infisal kuva mu sola, kati njivuddemu eno ngenze kweriwa kweri. Wallahu ta'ala a'lam. Faddal. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam. Saba zembuzaako sala ya magharibi wobanga osanze nga basala naye nga gwotuukidde kulaka nga basala nakabiri, kati nga gwotuuse nga gweraka bali abasala biri nga gwosalemu ne batoola tahiyatu nagwotoola tahiyatu eyo esembayo nga bali kulaka yakubiri bosanze nga basala bana abasiramu abasala, kati nga gwotuuse nga bagenda kwa tahiyatu nobeyungako bagenda kusujudu nokola kino beyungako ngotoola atahiyatu eyo gweba owakasala nakemu. Akati gana fe ekyabuuza beweyunzeko ku maali byosanze bali mu kuvunnama baveeyo bagende ku tashahudu batahiyatu, naawe otuula nabo naawe n'ogisoma. Naam, otuula nabo n'ogikola ki? Lwaki nabbi yaga nti innama ju'ila al-imaamu liyutamma bihi. Imaamu ke kakutaana n'omweyungako nti omugoberera oyina mugoberera paka last. Imaamu ke kakutaana n'omweyungako kitegeeza nti buli kyakola kyokola ki? Ne bw'omweyungako ng'ali ku tashahudul akhir, ku tahiyatu esembayo gisome, kubanga yateekebwawo kukola ki? Kugobererwa. Amala kutoola salaamu gwe n'omwawukanako n'oyambuka olwo n'otandika okukola ebibyo n'ebbanga ly'omala ng'okyatambula naye. Innama ju'ila al-imaamu liyutamma bihi. Barakallahu fi, jazakumullah. Basuke bazini ko imaamu wange ne musanga nenkakasiriza ddala nti yoraka ngikoze eki gisanze. Kiyungo kyosobola okusanga imaamu n'okakasa nti raka ogisanze bayita amavivi oba rukuu. Kyajja mu hadithi y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaga nti man adaraka raka'ata min as-salati faqad adaraka as-salah. Yenna asanze rukuu us-salah aba asanze ki? As-salah. Wa man adaraka ar-rak'ata min al-jum'a faqad adaraka al-jum'a. Omuntu yenna aba asanze raka'a ku juma aba asanze ki? Juma. Abawali mbwe batyo balaba amakulu batosanze kiba kitegeeza nti yoraka togikoze eki? Togisanze. Ate ku juma bw'osanga nga bavuddewo osala na dhuhuri nga bavudde ku mavivi tewakyali mavivi gonna, makulu kuraka esembayo nga osanze amavivi bagavuddeko khalas, eyo qawlu ya jumuhur. Tugamba nti kasita osanga nga bavudde ku ki? Ku mavivi osala ki? Osala dhuhuri. Naye waliwo era abalemerako ne baga nti osala juma, naye qawlu eyo eri marujuh si ntuufu. Wanabbi sallallahu alaihi wasallam bo bekwasa hadithi egamba nti buli yenajja essala idha ataytum as-sala fatu ilayha bis-sakina fama adraktum fasallu wama fatatkum faqudu. Buli yenajja eri essala ajjenga mwetowaze, kyosanze kyoba osala, ekikuyiseeko kyokola ki? Oli wakati bo baga nabbi teyawulamu yaga nti ekikuyiseeko kyoli wakati nze nange nina kuliwa kyenkoze eki? Kimpiseeko. So saate ku saala sola ndala etali mweno gye mbadde nkola ki? Saala. Naye ala kulli qawlu ya jumuhuru yesinga okubeera entuufu. Omuntu bw'asanga essola ng'asanze raka'a eyo yaba asanze ejjuma, n'essola bwe kityo bwe kiri oba osanze essola ebbanga ly'omala ng'osanze rukuu. Ekyokubiri kibadde ki? Mama so kutte sala olafatu ekyamu ya ayat eyo ofunjatuna olw'okusoma bubi aya. Singa omuntu asomye bubi aya eswala esobola okufa singa ebeera al-Fatiha. Bangi mbawali mbagamba nti olw'okuba al-Fatiha rukunu min arkani sala,
omuntu bwagisomamu abasse rukunu abasse empagi kitegereka so omuntu asala amagezi ya al-Fatiha ekole ki eyo qawlu ya jumhur okujjako aba Abu Hanifa Abu Hanifa bo bagane boterezayo ayet somayo aya emu yonna oba mu al-Fatiha oba wabweru wa al-Fatiha mu Qur'ani yonna gwe kasitofunayo aya n'ogisoma bulungi mu khalas eswala ebeera ntuufu era bekwasa hadithi y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam egamba nti thumma qara' ma tayassara laka min al-Qur'an yaga nti idha qumta fi salatika bwe yali ayigiriza musii salatihi yamuga nti idha qumta fi salatika bw'obanga oyimiridde mu salayo fakabbir gamba nti Allahu akbar thumma qara' ma tayassara laka min al-Qur'an oluvannyuma soma ekikwabuyidde mu ki mu Qur'an yensonga lwaki bo balaba nti aya yonna gy'oba osomye naye babaddamu ne babaga nti waliwo obujulizi obulala obugamba thumma qara'a fatihata alkitabi oluvannyuma soma al-Fatiha mu ssala kiba kitegeeza al-Fatiha gye baali bakola ki watayassara min al-Qur'ani baali bategeeza mu surati al-Fatiha oba alhamdulillahi rabbil alamin so tukuutira abantu okubeera nga bafaayo ku al-Fatiha eyo ginyweza bw'ogitta esswala esobola okukola ki esobola okufa barakallahu fi ekisembyeyo kibadde kyaki emikolo gy'abakaafu bw'abeera nga taata we yafudde genda oziike kitaawo nga nabbi bwe yagamba Ali namuga nti dhahabu wadfana abaka genda oziike kitaawo era n'agenda n'aziika kitaawe so omuntu wabeera nga mukaafu nga wa luganda lugenda oziike wa buvunaanyizibwa bwe naddala abooluganda abatuli okuki okumpi era togandi sijja kugendayo genda okole ki genda oziike la etugamba okuziika kuyambako kuteekako ki ttaka amma essaala zaabwe tuzigendemu laala tugende mu misa baziyita misa baga misa esooka egenda kubeerawo saawa eziti misa ey'okubiri egenda kubeerawo saawa tetubyetaba twetaba wali kukola ki kuziika wallahu ta'ala alam seka olina kyeyogeddeko ekya ilimu lifalahi ilimu lifalahi alfalaki kati mukyalo eyo nze gyenva ezibu mukyalo gyenva twalinayo seeka nga mukulukulu naye nga mukwano gwa jjajja wange azaala maama kati ate nga kitaffe atuzaala seeka oli baali bano abalina ebitabo tiwasoma bwe bayita abakuba ebitabo kati nga kitaffe tatukkirizanga era atugaa nti irimu yoyo ye yakyoga nti eyo irimu lifalahi omuntu omusalafu tasaana kusoma ku muntu ng'oyo naye ng'ate yali mukwano nnyo wa jjajjaffe azaala maama waffe kati ng'ate kitaffe tatukkiriza nakugendayo era yatuuka notujja ku ssomero lyeyalinga atwala ki nga lya busiraamu naye ng'akakiiko yate yakakulira n'atukyusa nga ye tayagala tusomereyo n'atugaa nti abo basoma irimu lifalahi eba irimu ya bulogo kale omuntu omusalafu tasaanjawulo barakallahu fi kati kitegeeza ne irimu lifalaki waliwo abawalimu nga bataganjula bwengula bakubi n'ebyabana balamuli abakubi b'ebitabo nabo oluusi babayita bafalaki nabo babeerako ne bibagezaageza naye bano bo bakozesa majini abakubi b'ebitabo bakozesa shayatini majini era zibabuulira zibakkako ebantu abakyasinza okubeera ababi olw'okukkibwako ki shayatini qala allahu taala hal unabbi'ukum ala man tanazzala ash-shayatin tanazzala ala kulli affakin athim yagamba Allah tabaraka wa taala mbabuulireyo omuntu sitaani gwe zikkako
ye muntu akyasinza okubeera omubi omuseego mubi ennyo mu nsi ati abakubi b'ebitabo babi olw'ensonga nti shayatini zikola ki zibakkako bagenda bajja irimu ku shaytan ku majinni bagenda nga bategeeza abantu so Allah tasuubirwa barakallahu fi Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum assalam. Kibuuzo kyange Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatumibwa eri abantu n'amajinni naye kyembuuza alina waliwo awantu wonna nabbi yatuulako n'amajinni n'agasomesa eswala oba engeri gye tukolamu obusiraamu gye butambula majini eri abantu nga bonagamba nti baswahaba baani abatambuza eddiini eyo majini kuba yatumibwa eri abantu n'amajini gana fabuza nti annabi sallallahu alaihi wasallam ursila ila thaqalaini aljinni wa alinsi nabbi yatumibwa eri ebizito ebibiri amajini n'abaki era baganti Muhammadu sayyidu alqawnaini wathaqalaini walfariqaini min urbin wa min ajami batera nnyo okukyogera basoma mu siyar n'abasoma mu madih naye nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam kituufu yatumibwa mu majini n'abantu era yasomesaako ku majini Quran nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam Allah yamukunganyirizaako amajini n'agasomesa Quran ne gagiwuliriza era ne gagipiikinga amajini Allah muyagawa gapiikinga gakwata mangu okusinga ffe abaki wallahi Allah yagawa era mu ddakiika 2 asobola n'okuyiga olulimi ne galwogera nga mutuufu googerera ddala olulimi Allah mu Quran fi ghairi aya si aya emu nga Allah akitulaga nti nabbi yasomesaako amajini oba yasomera ku Qur'ani amajini ne gaddayo nago ne gakola daawa ku ebyo byagasomera wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu amajini ago Allah tabaraka wa taala yagakunganya eri nabbi sallallahu alaihi wasallam nga gawuliriza engeri gyasoma muki Qur'an bwe gatuulawo nga gawuliriza Qur'ani nabbi bwasoma gagamba ganne waago nti musirike qalu inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila alhaqqi wa ila tariqi mustaqim tuulidde ekitabo ekyakka oluvannyuma lwa Musa subhanallah ono nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ate go gawulidde ekitabo nga kyakka oluvannyuma lwa Musa sami'na kitaban unzila min ba'di Musa tulidde ekitabo nga kyakka oluvannyuma lwa Musa lwaki teboogera ku Isa lwaki teboogera ku Daud lwaki teboogera ku Sulaiman min ba'di Sulaiman min ba'di Daud min ba'di Isa nene boogera kwani ala aqwal abawali mbayogera ebigambo ebisukka ku kimu kisookera ddala qalu hadhihi aljinn amajinni ago golaba kanat ala diyanati alyahudiyya gali ku nzikiriza ya kiyudaaya kuba abayudaaya be bagulumiza ennyani bagulumiza nnyo Musa alayhi salatu wassalam ensonga lwaki gagamba unzila kitaban min ba'di Musa sami'na kitaban unzila min ba'di Musa tulidde ekitabo nga kyakka oluvannyuma lwa Musa bamukuba wali baga nti hadhihi aljinn amajinni ago golaba asha mundu qawmi Musa gaaliwo nga Musa akola ki kuba amajinni gawangaala kinene osanga ejjinni olwaleero nga liina emyaka 2,000 nga liina emyaka 1,000 gutya gawangaala Allah gawangaaza nnyo liina emyaka 15,000 ebyafaayo ebyogerwa ku majinni bingi kati baga nti okuga nti unzila min ba'di Musa aga amajinni gawangaala nga ne Musa akola ki era gwe gaalaba ennyo yensonga lwaki gaga nti unzila min ba'di Musa alayhi salatu wassalam waliwo obujulizi obulala mu suratul jinni
nga Allah yakunganya amajinni nabbi nagasomera Qur'an gajuulira. Qul uhiya ilayya, bagambe nti Allah nzisaako obubaka annahu istama'a nafarun min aljinni, waliwo ogubinja gw'amajinni gazze ne gawuliriza ki Qur'an. Waqalu inna sami'na Qur'anan ajaba, bwe gamba lujuuliriza nti tuwuliriza Qur'an ey'ebyowuliro, tuwuliriza Qur'an eyaki ey'ebyewuunyo. Akati obwo obujulizi we buli, era waliwo ebyafaayo ebiraga ebyo nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam ekyo kyaliwo nga yakava Taif, olugendo lwa Taif Nabbi sallallahu alaihi wasallam yafunamu omusajja omukkiriza ombaali bamuyita Addas, naye mu birungi bye yafuna mu lugendo lwa Taif ye Allah okumukuŋŋaanyiriza ku majinni n'agasomera Qur'an. Allah mukuŋŋaanyiriza amajinni, era bangi mu majinni go gakkiriza Qur'an nga abantu tetunaba gikola ki gikkiriza okujjako abatono mu baasooka okukkiriza Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So abawali baffe batulaga nti mu lugendo olwo Nabbi era teyafiirwa, yafunamu abawali mu majinni ne bakuguka Qur'an ne bagiwulira nga agisoma ne baddayo ne basomesa ne majinni ganne waabwo. Wallahu ta'ala alam. Essala, kusiiba, kola ki, amajinni go gasobola okujja ne gatuula nga wola we tutudde ne gayiga naye nga tetugakola ki, nawano gayinza okuba gakola ki wegali. Kati tosobola limayaza nti oyo seeka ali awo atudde awo seeka jjini. Tosobola, sigamba seeka ggwe, ngamba awo mu bbanga wayinza okuba waliwo seeka jjini gwolira. Naam, kitegereka. Barakallahu fikum, jazakumullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Seka kibuzo kiri ku bulamu at the same time family planning. Naam. Abaddeko ne interaction n'omusiraamu omu ngaze ku pharmacy nga ayagala protector. Ne mugamba nze sizirina sizitunda. Nga nange nakineekwasa nti tezikkirizibwa. Omusiraamu n'aŋŋamba zikkirizibwa. Era ye ng'agamba nti ziziyiza okusaasaanya endwadde. Ate nga nze mugamba nti zipromoting obwenzi oba obwononefu. Kati nze ne mugamba nti ekyamazima nze sizitunda kubanga tezikkirizibwa. Simanyi oba nabadde mutuufu oba mukyamu. Ekyokubiri, zikkirizibwa okukozesebwa nga family planning. Barakallahu fi. Protector condom etegeeza obupiira bwe bayita galimpitawa. Wangi okitaaga galimpitawa bupiira abasajja babukozesa nga babwambala, ate bakolayo kati n'obw'abakyala. Amakulu tebweyabulidde ku baki basajja. Naye obupiira obwo buliko aqwalu z'abawalimu ezisukka ku emu, nga bangi mu bawalimu balaba obwa haramu bw'obupiira obwo. Lwaki babulaba buli haramu? Bagamba nti wasiilatu min wasaili zina, kubo mu makubo agasaasaanya obusengo, era babuleetera benzi aboononefu. Qawlu min aqwali ahli al-ilm. Qawlu eyokubiri baga nti obupiira obwo galimpitawa busobola okukkirizibwa okukozesebwa ku birth control, ku muntu ayagala okucontrollinga okuzaala, most especially ku spacing, oba oyagala oteekawo space wakati w'abaana, nga bagamba nti ng'osobola okukikozesa kikole ki kikozese. Abamu ku bawalimu ne baga nti nakyo si kituufu. Lwaki? Nti olw'ensonga ekigambo ekikwatagana ne spacing, Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatubuulira amakubo amatuufu agakola ki
tuyitamu osobola okukozesa withdraw method oba ekkubo lyonna eritagenda kutataaganya mukyala kufuna hadhi ye. Gano amazzi g'oziyiza okuyingira mukyala ye hadhi y'omukyala era ahla laha gasukka obuwoomu gyakola ki gyali kati olina okugamulekera n'abeera nga naye afuna ku ssanyu lye ng'omukyala. So mu mbeera efaanana bwetyo bo baalaba nti omuntu teyalikozesezza bupiira buki bugali mpitawa. Obupiira obwo nze kawulu yange sikuutira nabasawo kubukola ki kubutunda era barakallahu fiikum musawo olw'ensonga tosobola kutegeera asalihu min attalih. Si kyangu kutegeera nti ono ye mutuufu ono si ye muki si ye mutuufu n'abwawula atya ndi ono agenda kwenda ono tagenda kwenda. So nga ate abasinga obungi beetangira birwadde naye ate obwo obupiira bwe bukyasinza okusaasaanya ebiki nkiddamu ekisinga okusaasaanya obulwadde bwe buki era waliwo bwe bakebeerako obupiira nga bungi nga busaasaanya bulwadde nga buliko n'ebituli ebisobola okusaasaanya obuki obulwadde obulala nga basiigako bulwadde naye nga abantu tebakola ki nga kubukuuma bwennyini bulimu obuki obulwadde. So era abantu abasinga obukozesa obwo bwalimu obulwadde bwabaleetera akawuka bakayitanga nkumuunye. Nkumuunye oba mumumanyi yaliko wano mu ggwanga abakozesa obugundi obwo bafuna mu kiseera ekyo bafuna akawuka bakayita nkumuunye kakwata bwereere okenda okkakkana nga obwereere buweddewo nam akati tukuutira abantu okwewala ki obupiira obwo bujja kubaviiramu eki ekyokubiri tukuutira abantu okwewala obwenzi. Allah yagamba mu Quran wala taqrabu zina temugezangako okusembera ki kusemberera obwenzi. Yatuziyiza muqaraba olw'ensonga nti omuqaraba guno gwe guviirako ebizibu. Abaganda bagamba nti ekiwoomereze kizaala ki enkenku. Seeka akabuga omuganda sooka otubuulire enkenku kiki. Barakallahu fi. Akati waliwo ebintu ebisobola okuviirako omuntu okusemberera obwenzi oba okwetaba mu bwenzi. Ebyo bibatuziyiza Allah tabaraka wa taala byasinga oteekako okwata abakyala mu ngalo abatakuziyiza kugamba batali babo. Si mukyalawo si mwannyoko si maamawo si sengaawo si mwana wa muwalawo si muwalawo gwe ng'ate okwata bukwasi mu ngalo. Ekyo min dawaa'i zina mubireetera abantu okukola ki obwenzi. Mulimu ikhtilaatu baina rijaali wannisa evo okubeera nga twetabikatabika abasajja n'abaki n'abakyala. Mulimu mu bintu ebyo mulimu omuntu okubanga yadkhulu fi nnisa okuyingira gwawali abakyala abaumanyi aye gwe gyogenda begati iyakum waddukhulu fi nnisa mwewala okugenda wali abaki abakyala. Olimu olukazikazi gwe okugenda wali abaki abakyala. Olwo abantu nga bwe batyo bafaanana ya wali abakazi wakola ki akimanyi nti abakazi si babi akimanyi nti abakazi bagenda mu siba nnyina nino omusanga bwabagwa mu mabeere bwagwa mu ki enkola efaanana bwetyo si nnungi bwabatuulako wallahi si bituufu era bisaasaanya obuki obwononefu obuseegu ekivaawo okugenda mu buseegu. So tusaba Allah tabaraka wa taala atutaase. Barakallahu fiikum jazakumullah. Sheikh mudarusu zaffe eziise emabega batusomesaako ku nanfuusi n'obulyazaamaanya. Naam. Ekibuzo kyange kigamba nti nno lwaki ku mulembe gwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tewaali bunanfuusi obunanfuusi tebwalabibwako e Madina ne Maka ekiseera eddiini yaffe y'obusiraamu yabeerera ennafu. Kyekibuzo Sheikh. Obunanfuusi e Makka tebwaliyo naye Madina bwaliyo. E Makka bwali tebuliyo olw'ensonga nti Nabi sallallahu alaihi wasallam yadiiringa n'abashiriku
walingawo gubinja gwa bashiriku na baki Siraamu obunanfuusi bweyoleka abasiraamu bamaze kweyoleka n'obusiraamu bwabwe era nga bufunye n'obukulembeze abashiriku abatiitiizi bayingira mu busiraamu basobole okuba nga babuliira muli balya mu lulime ne mu luki ne mu luzisi kati wekitiibwa Allah tabaraka wa taala n'atulaga nga nabbi amaze okusenguka okuva e Makka okutuuka e Madina nti weeyawuddewo wawazeeyo n'ogubinja ogulala ogw'okumeka ogwokusatu abatali basiraamu baaliwo abasiraamu baaliwo kati ogubinja ogwokusatu gwe bayita ekibiina kyabaki ky'abannanfuusi era nabbi we yali akiwa Allah tabaraka wa taala bwe yali akiwa definition yakiwa definition mu Quran nabbi sallallahu alaihi wasallam naye yakyogerako mu aqida batuga nti dhuhuru lislami wa ibtanu lkufr kyebaita nifaq kitegeeza muntu kwoleka busiraamu nga munda akwese buki bukaafu era obunanfuusi obwo Allah bwe yali aboogerako yagamba nti bashiri lmunafiqina bi anna lahum adhaban alima musanyusa abannanfuusi kubanga balina ebibonezo ebikola ki ebiruma tusaba Allah taasa obunanfuusi alladhina yattakhidhuna alkafirina awliya min duni almu'minin abannanfuusi be babafuula abakaafu mikwano gyabwe ne balekawo abaki yabtaguna indahum al-izza nga basuubira okufuna ebitiibwa mu bakaafu ala inna fa inna al-izzata lillahi jami'a ekitiibwa kiva wani wa Allah buli agala ekitiibwa agende wa Allah kati buli muntu alowooza nti ekitiibwa agenda kifuna mu bunnanfuusi Allah agenda kumukkakkanya bukkakkanya Umaru yagamba nti nahnu qawmun a'azzana Allahu bihadha ad-din famabtaghayna al-izzata min ghayrihi illa wa adhallana Allah yagamba ffe tuli ekibiina Allah yatusitula na ddiini buli alinoonya ekitiibwa nga akinoonya mu kitali busiraamu Allah agenda kumusanga buki Allah taasa okutukkakkanya ebbanga lyonna barakallahu fiikum jazakumullahu khair kibuzo tukimazeeyo barakallahu fi olaba mutetukomaawo bwali Madina bwatandikira Madina barakallahu fi faddal Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Singa omuntu ajja ng'eswala asigaza Iraq emu najja n'asaala neyeerabira ti Iraq emu gy'asaala oluusi naye natwala otusalaamu n'ajjukira ate luvannyuma nga tamaze n'okusaala eswala nga alinako waali alina kukola atya kidde mpulire singa ajja mu muzikiti ng'esigaddeyo raka emu Iraq emu najja n'asaala ne batoola salaamu ne batoola salaamu era natagisaala natagikimaayo okugisaala natakimaziri ezisigaddeyo oba zibadde 3 oba 2 ye najjukirako obanga 2 oba emu nagenda naye najjukireo n'amanya nti wensadde nina gyendeseeyo oba emu oba 2 omuntu alamulwa atya akati omuntu singa abadde asaala ne imaamu yazze wabulayo raka emu n'amweyungako imaamu n'atoola salaamu naye n'atoolerawo ki salaamu agenda okutuuka eyo ng'ajjukira nti ekituufu kirabika neereseeyo raka emu oba mmeka 2 waba ajjukira emu nga yetebekedde mu mutima gwe awo wennyininyini ayimuka n'asaala ki raka emu waba abuusabuusa nti oba zirabika emu oba mmeka asaale 2 asaale mmeka eyo advise ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
نبوبير مصلاة فشك في نفسه ناتانيكو كبوسا بوسا أصلى 2 أو 3 نصدم بيليو بساتو مبزا يونغيرا كوركا nabbi bwe yatugamba kubanga ojja kuba sitaani ogikubye omuggo omunene akati lwaki omuntu oyo alina okusaala awo wajjukiridde wennyini kuba nabbi kye yatugamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba man nama ani salati au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha yenna singa yebaka essola nemuyitako oba najerabira bwerabizi wajjukiridde wasaalira bwatyo yatugamba nabbi waffe Muhammad alayhi salatu wassalam. So tukuutira abantu okubeera nga tokubirayo eraka ezo olw'okuba mbu wazirabidde buki zisaalire wozikoze eki oba tolina wuzigenda ofune wuzo gikole ki ozisaalire. Wallahu ta'ala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Omukyala waba tanaaba obanga alina ekisu akkiriza okumutta oba enakola otya kubanga abantu babiri muyinza okuba omukyala nga yanaaba omwami tayagala kunaaba oluusi omukyala ayinza okuba nga talina kisu naye nga omwami alina olusu naye nga ate omu ayagala okugamba omulala takkiriza buzibu waalina kubabiri abo obusiraamu balamulako butya abatagala kunaaba ng'omwana abo omutagala kunaaba omu alina ekisu omu talina ekisu ate ono alina ekisu okumugambako mukambe mulungi obusiraamu okiragirako butya ku muntu afaana waatyo. Assalamu alaikum. Eddagala ly'obutanaaba kunaaba mugaba akole ki anaabe naye mukwate bulungi ajja kukola ki ajja kunaaba era n'abakyala tubakuutira okubeera nga bagamba babba baabwe bakole ki omuze gw'obutanaaba gusinga kubeera nnyo mu basajja ekituufu abakyala abo okumusanga nga tanaaba aba asusse naye abasajja bano ajja ekikoowukoowu n'agwa ku buliri okumugjawo ajja buggola ayogera ebigambo gambo kakanira nga tanaabye buliri bwange gwe waggula obuliri sebunafu yaakhi genda onaabye wallahi genda okole ki onaaba butanaaba bukyafu buleeta ebintu biki bingi n'olususu luno lusobola okufa olw'obutakola ki olw'obutanaaba. Amakulu omuntu bw'aba tanaaba ye kennyini yeereetera ebyo so tukuutira abantu okunaaba. Ensonga ey'okubiri omuntu asobola okuba nga ye asuli ye avaamu ekisu. Ekisu kiva mu bintu bingi. Ekisookera ddala buyinza okuba nga bulwadde bagende babujjanjabi tusaba Allah tabaraka wa taala atutaase. Ekyokubiri buyinza okuba nga muntu teyeefaako kweyonja nga okusala enviiri ezibeera mu nkwawamu n'ezibeera mu private parts. Enviiri ezo ezibeera mu bifo byaffe ebyekyalo buli woozirekamu ziviirako ebiki ebisu. Kati mutuule n'abantu abo mu ntuula ey'ekisajja kikulu mubagambe enviiri ezo bazikole ki. Tukuutira abantu okubeera si kuzikendeeza zibasalako nsali era olitagamba nti sunno zikola ki zikera aye zaamu ne bakuula nkuule ye sunna naye we ziba zigaanye okukuulibwa zikole ki zisale. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti mubimanyikiddwa mu sunna z'obubumbwa mulimu natful ibtwi okuula ebiki ebyenkwawa wa halku li'ana n'okulongoosa private parts ebifo byaffe ebyekyama okubeera nga tubirongoosa. Atukuutira abantu okubeera nga tukikola bituyambako kubanga ebisususu ebyo bikola ki bigenda. Oluusi buyinza okuba bulwadde nga bwa musaayi
kisoboka nakyo kabotongo oluusi aluma abantu n'avaamu ki ebiso ebyo. Tusaba Allah tabaraka wa taala atutaase. Barakallahu fikum, jazakumullah. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Seka waliwo ekintu omwalimu omu kye yasomesezzaako eno yeri mu ngazi naye kyabadde kipya ku nze kubanga kyenkuze mmanyi nti omukyala wabeera mu nsonga takkirizibwa kukwata ku Qur'an oba ku kusoma gwa mushafu. Naye omwalimu yasomeza n'agamba nti bwe tuba nga tuli mu mbeera eno ey'okusoma bino ebya kilaasi nti omukyala akkirizibwa okukwata Qur'an eyo n'agisoma. Kituufu? Mukyala akwata ku Qur'an ng'ali mu nsonga oba tagikwatako, akuwaluza abawalimu era nazo zisukka ku ki kwemu, yadde nga buli muwalimu abeerako ne kyarajjaha ng'alaba kino kyekiki kusinziira ku bujulizi bw'aba akoze eki waba afunye. Abawalimu bangi nga balaba nti omukyala takwata ku Qur'an ng'ali mu ki nsonga, bawo ensonga zaabwe baga nti Allah mu Qur'an yaga nti innahu la Qur'anun karimu fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Qur'an kitabo kya kitiibwa kyawandikibwa, dhamiri bagiza ku Qur'an. Qur'an tekwatwako okujjako abaki abatukuvu. Abo ne baga nti olw'okuba tekwatwako okujjako abatukuvu kati ali mu nsonga tabeera mu ki mutukuvu, n'olw'ensonga eyo tateekeddwa kukwata ku ki Qur'an. Era ne bekwasa ne hadith ngegamba nti innahu la yamassu almushafu alqur'ana illa tahir. Qur'an teryakirizibwa gikwatako okujjako muki mutukufu. Yani baga nti alhaid omukyala ali mu nsonga ghairu tahir, si muki si mutukufu. Bonga baga nti amun kibuna abakyala bonna oba ali mu class oba tali muki class. Yo qawlu esoka. Qawlu eyokubiri omukyala oba ali mu nsonga akkirizibwa okukwata ku Qur'an n'okugisoma oba ali mu class oba tali muki, ne bw'aba ali waka wuwe nabo balina obujulizi bwabwe. Obujulizi obusookera ddala bubaga nti aya bano gye beekwasa ega nti innahu la Qur'anun karim fi kitabin maknuni la yamassuhu illa almutahharun. Dhamiri tedda ku Qur'an edda ku lawhil mahfuz. Eno Qur'an ya kitiibwa Allah yagiwandika ku lawhil mahfuz. La yamassuhu Qur'an lawhil mahfuz tekwatibwako illa almutahharuna min almalaika, okujjako abatukuvu mu baki bamalayika. Amakulu baali tebategeezaamu bantu. Era eyo qawlu y'abawalimu abasinga obungi bamufassiruna balaba nti eyo aya teyogera ku Qur'an, eyogera ku ki ku lawhil mahfuz. Qawlu ekigambo ekyokubiri oba bujulizi obwokubiri ne hadithi nayo bagamba nti yali teyogera ku yateyogera kwabo. Innahu la yamassu almushaf alqur'ana illa tahir. Baga nti la si kye yali yetegeeza, si kye yali yetegeeza. La yamassu alqur'ana illa tahir ay illa almuslim illa almu'min. Baali bategeezaamu musiraamu teryakkizibwa kukwata ku Qur'an okujjako muki. Eye Sheikh Nasr nalaba discussion ye eri ku page ndowooza nga 12 ng'ayogera ku kigambo ekyo kyokka. Allah musiime gaga nti teri kigaana mukyala kukwata ku Qur'an. Naga nti Abu Huraira yasalako nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'agenda gye yalaga abamusanga n'amutema olw'okuba yalina ki yalina janaba. Bwe yamulaba yamuga nti Abu Huraira nga nkulabye ontemawo. N'avuga nti ya Rasulallah inni kuntu junuba, mbaka wa Allah mbadde nina ki janaba. Nabbi n'amuga subhanallah almu'minu la yanjis, omukkiriza tafuuka ki nagisi. Eyo hadithi omuwalimu yagyekwasiriza ddala
n'agamba nti kitegeeza mu abagamba nti omukyala ali mu nsonga takwata ku Qur'ani okubeera mu nsonga kiba kimufudde nagisi aba afuuse nagisi ye ng'omuntu kalla ye nabbi yamusangulako obwa nagisi bwe yali ayagala okusinkana n'okukwatako mu ngalo yali mbaka wa Allah Muhammad khairu khalqillah asinga ebitonde bya Allah byonna yasinga ebitonde bya Allah tabaraka wa ta'ala kati ng'ate omukwata mu ngalo namugati totya kunkwatamu kubanga almu'min totya kunsinkana kubanga almu'min la yanjis omukkiriza tafuuka ki oba ali mu nsonga oba tali mu nsonga alina janaba talina ki obujulizi obulala bwe bwekwasa baga nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba Aisha namuga nti nawilni khilqa mpeerezaayo ekiwero yali amutuma mu muzikiti ajja kimeki nabbi namuga nti Aisha namuga nti mbaka wa Allah ya Rasulallah inni haidun nze ndi mu nsonga zange ez'ekikyala nabbi namugamba nti subhanallah la yamuga nti inna haidataka laysat fi biyadik haidu zo teziri mu ngalo zo kitegeeza obujulizi bwankukunala obuzikiriza omukyala ebbanga limala nga haidu teziri mu ngalo ze kukola oba kusoma Qur'ani kugikwatako mu mbeera efaanana bwetyo kitegereka n'ebirala Qur'ani eno omukkiriza alina gibeera ku nabbi sallallahu alaihi wasallam kuba wali mbagyongerako eyo obujulizi namuga nti ahadu bil Qur'an nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba okunyweza ki Qur'ani okugiddiŋŋana ogisoma buli kaseera n'atagamba mukyala nti gwe mukyala gwali mu nsonga togezanga kugisoma obula yaga nti ahadu bil Qur'an buli ayagala okunyweza Qur'ani agyesibeko agisoma olwaleero n'enkya buli kaseera konna fa innahu ashaddu tafalluta Qur'ani edduka nnyo ku bantu lwe tutagikola ki tagiraja butatugisoma nga bw'olaba eŋŋamiya bwekola ki nga bw'olaba eŋŋamiya bw'edduka evudde mu muguwa gwayo kati ekisobola okusiba omuntu nga Qur'ani aginyweza kugiraja akugikola ki n'obujulizi obulalera abawali bwe beekwasa baaga nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yasanga Aisha ku Kaaba navuga nti ya Aisha maalaki anafisti yamusanga akaaba mu mikolo gya hijja namuga nti naam riwaya endala yaga nti asharat birasiha Aisha yalaza n'omutwe gwe bwati nti naam ngenze mu nsonga faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam if'alu ma yaf'aluhu alhajju illa at-tawaf kola buli hajji kyakola ki kyateekeddwa okukola okujjako ki okwetoloola Kaaba lwaki at-tawaafu bimathabati as-sala kyebayita tawaafu kiri mu kifo kya sala kati omukyala tasaala ng'ali mu nsonga omukyala tasiiba ng'ali mu ki byonna ebyo biriko obujulizi naye okusoma Qur'ani nabbi sallallahu alaihi wasallam tiyakyogerako era bwe yali ayogerako ma raaitu naqisati al-aqli wa dini sirabanga bantu balina bwongo nga butonotono amakulu amagezi gaabwe nga matonotono naye nga gatwala obwongo bw'omusajja ategeera omukulu alina n'ekirevu okitegedde nga bakyala abo sahaba omu yabuuza n'aga nti ma nuqsanu aqlihinna kyekiraga nti abakyala abo obo amagezi gaabwe matono wama nuqsanu dinihinna era kyekiraga nti eddiini yaabwe ki bwe yatuuka ku kyeddiini yagamba nti alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum tolabanga omukyala bw'agenda mu nsonga ze z'ekikyala tasaala n'okusiiba takola ki kati abawali mbaga nti nabbi kyamwekwekako ekyokusoma Qur'ani obutakiyunga waawe itolaba bw'agenda mu nsonga ne Qur'ani tagisoma naye n'amentioninga ebintu ebyalaba nga byetaagisa okubeera nga bikikola ki nga bitutegeezebwa so ne bagamba teri kigaana mukyala kukola ki qawulu ey'okusatu bagamba nti omukyala tasoma Qur'ani illa lihaja okujjako nga waliwo obwetaavu wabeera mu nsonga tasoma Qur'ani okujjako nga waliwo buki obwetaavu nga mu kilaasi abakyala abamu bwabeera mu kilaasi alina okubeera nga asoma Qur'ani kubanga omuwalimu aba amuyigiriza kateri kimugaana lakin kullu dhalik
tulabanga kawulo eno gye tuvaako ey'okubiri esinga okubeera entuufu omukyala teri kigaana kusoma Qur'an ebbanga lyamala nga haidhi ze teziri muki ngalo ze wallahu ta'ala a'lam naye kawulo z'abalala nazo tuziwa ebitiibwa kubanga balina gye bakola ki gye bajja barakallahu sajja muwiki naam يعني لو أنا أريد يعني في مادة الأيجامة نعم لو أنا أريد يعني أكون في سنة الأيجامة متى يعني متى في هذه الإجامة يعني متى لو أنا أريد نعم ما حكم الحجاب gana fabuuza singa yayagala okwekolako oba okumukolako hijama ddi lwe bayinza okumukolako ki hijama era sunna ya hijama ebeera etya hijama kitegeeza kulumika istikhraju dima alfasid min aljism kufulumya musaayi mukyamu muki mubiri omusaayi ogwo gusobola okuviirako omuntu okulwala ebirwadde ebinene nga okulwala agalwadde g'omutwe ogutakoma omuntu wabeera nga alina omutwe nga tegukoma alwala olwaleero enkya owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuwa amagezi okukozesa hijama tujjemu omusaayi ogwo muki omubi nga okubeerawo kwagalwadde agalala olwagalwadde nga abantu bagayina mu ndoomu naddala abakyala bayinza okubeeramu n'ebisaayisaayi byakwata mu ndoomu nga tebikola ki baba beetaaga okukolebwako ki hijama sunna era nabbi sallallahu alaihi wasallam kigambibwa Jibrilu alaihi salatu wassalam bwe mutwala mu ggulu yasanga nabbi waffe alaihi salatu wassalam yasinkana Ibrahim namuga nti ya Muhammad aqra minni ummataka salam Muhammad umma yo gintolerere ki salam wa akhbiruhum an alhijama aw kama qala alayhi salatu wassalam era babuulire ku kikwatagane hijama nti bujjanjabi bwa ummeno bwa basiramu amakulu hijama tujijjanjabisa ffe abaki ffe abasiramu omusiramu wonna wooli ng'olina ebirwadde ebikwesibyeko ebingi genda eri abakugu mu hijama bakuggyemu omusaayi ogwo muki omubi kituufu oyo mukugu ayina ne program kati abasobola okubeera nga bagenda ne bejjanjabirayo ayina ekitongole bakiyita Arabu medicine gendayo bakukoleko ki hijama naye bwe tuba tukola hijama bino wammanga tubyegendereze ekisookera ddala bangi mu bantu ba hijama bafere okujjako ono naye baki bafere wegendereza abagenda okukufera bayinza okutuusaako obulabe hijama tekolebwa buli ki buli muntu yeetaagamu obuki kubanga kuba kujjamu musaayi muki ate ebintu ebikwatagana n'omusaayi tomala gabiwa buli muntu gwoba okoze eki oyinza okugenda okumaliriza ng'ofunye ebizibu ekyokubiri twewale al-iktishaf ala awrati nisa au ala awrati nnaasi twewale okubeera nga tulaba obwereere bwabaki bw'abantu illa li darura okujjako nga waliwo darurati la amur nti ekyo kifuuse kya buwaze naye twewale okudda abantu okubabikkula abasajja tubakuutira mukole ku basajja bannammwe n'abakyala bakole ku baki ku bakyala tubakuutira Seeka Lukumaani mutendeka abakyala okukola hijama basobole ogikola ku baki tekiyinaamu mpisa zaffe oba tikya mpisa zaffe ez'obusiraamu omuntu okuddira hijama ng'ogenda kubikkula amabeere g'omukyala atali wuwo tekiri mu mpisa zaffe ez'obusiraamu ng'ogenda kubikkula omugongo gw'omukyala atali ki oguteekeko hijama obikkule enviiri z'omukyala atali wuwo funa omukyala oba mufune abakyala ababeera mu department eyo abanaasobola okukola
anti gwe nkugayo gwe waffe oli mutendeke ebyo byonna obiina naye tugamba kati olwayo tuli mu Rawda Islam Media esaasaanya n'abeeri nebakola ki nebawa nti abakyala bakola ku bakyala n'abasajja bakola ku baki ku bakyala wallahu ta'ala a'lam. Barakallahu fikum Muhammad kyekono bamuwa akantu ako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Waliwo essala y'ekiro eyo etali ya isaali bagiyita batya mpozaali wangi akati nseeka essala eyo etandika budde ki era ekoma budde ki ya tahajjudi tahajjudi eyo akati ate ekirala obeera mu essala eyo bakugamba nti obeera ne alawo direct ate zino endala mba naani? Barakallah. Sala ya tahajjudi tutegeezaamu essala y'amatumbi budde. Sala y'amatumbi budde. Matumbi budde hina yabqa thuluthu min al-layli, ebeera ya budde ki nga wabulayo kimu kyakusatu ekyekiro. Nabbi bwe yagamba Muhammad hadithi yaga nti yanzilu rabbuna akka katonda waffe hina yabqa thuluthu al-akhir min al-layl, kimu kyakusatu ekyekiro nga kyekibulayo. Yanzilu rabbuna azza wa jalla ila samai dunya, Allah kakugulu eryaki fayaqul nagamba wekitibwa Allah man yastaghfiruni fa aghfira lahu, ana yagala okumusonyiwa mukoleki. Waman yad'uni fa astajiba lahu, ani ayina yedduwa njanukule. Waman yas'alni, ani ayagala okusaba fa u'tiyahu muwe. Ebyebwe bityo byajja mu hadith nga biraga nti swala yetandika wabulayo kimu kyakusatu ekyaki kyekiro. Tupima tutya kimu ekyokusatu ekyekiro? Buli we tumala essala ya Isha ku ssaawa zaffe 2.5 ba 3, akati gwe ng'opima okuvaawo essaawa 3 9 bw'ozongerako zibeera 5, bw'ozongerako 3 zibeera 8. Kati ekimu ekyokusatu kitandika mu 8 n'okukola ki? N'okweyongerayo, oba 8.5 n'okukola ki? Bikoma ddi? Kikoma nga emmambya emaze okukola ki? Mambya bw'esala khalasi tahajjudi eba ekoze ki? Eyo qawlu ya jamaahiri ulama nti kimu kyakusatu kikoma nga emmambya emaze okukola ki? Okusala. Wesala tahajjudi eba ekoze ki? Eba eweddeko. Lwaki abantu bagamba nti omuntu abeera mu tahajjudi aba ayogera direct nani? Kakati zino esswala endala aba ayogera nani? Kyeboogera nti direct ne Allah, kuba Allah abeera kumpi nnyo n'omuki. Era nabbi yakirambika mu hadithi eyo nagati yanzilu rabbuna, katonda waffe akka olukka olumugwanidde Allah, olugwanidde obwa katonda bwe, obugwanidde obunene bwe, obugwanidde obwa Allah bwe, Allah waffe omusinzibwa waffe obumugwanidde nga tetusobola kubuvuunula kuba tetubumanyi butya bwakola ki, wabula tukkiriza nti Allah akola ki, atakka ku ggulu eryaki. Eyo nzikiriza yaffe yaba ahli sunna wal jamaa. Era kyekigambisa abantu nti Allah abeera kumpi n'omuki n'omuntu. Zino esswala endala ate omuntu abeera nani? Ayogera nani? Era abeera nani? Ne Allah. Wabula okubeera ne Allah kwabeera naye ng'ali waggulu w'amagulu ki? Musanvu. Tabeera ku lino ery'oku nsi, abeera waggulu w'amagulu omusanvu, waggulu wa arushi. Ekyo tuyinza okunnyonnyolako ku nsonga eyo. Era Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti al-abdu yunaji rabbahu fi salati, omuddu aba ali mu meeting nani? Ne Allah we muki? Mu ssala ye. Buli obeera mu ssala obeera mu lusirika nani?
ne Allah tabaraka wa taala bwekityo bwekyajja mu hadithi barakallahu fikum. So kyekigamba abantu kyebagamba nti omuntu abeera kumpi nani ne Allah. Faddal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Kakati Sheikh, kibuzo kyange kigamba batusomesa ne batugamba nti abaami bwe tunaagenda mu jjana twasuubizibwa abakyala 72 bwe mbaseera biteemu. Kati abakyala basuubizibwa ki? Abakyala Allah abasuubiza ki mu jjana? Allah abasuubiza bingi. Yabasuubiza biki? Bagenda kubeerayo ne babba baabwe. Buli mukyala alina bbaawe. Ate Allah yategeera bye basinga okwagala bye yateekerayo ddala. Bano abafu ab'oku dduniya yaga nti wafurushi marfu'a inna ansha'nahunna insha Allah. Abakyala baagala nnyo make-up. Abakyala baagala nnyo ki? Kati Allah agangenda kuddamu mbatonda oluki? Olutonda. Faja'alnahunna abukar. Olaba babeerawo ne batugeta embeerera. Okitegedde? Kati Allah yagenda kukola ziri oligino, agenda kubafuula mbeerera bonna. Ekisookera ddala. Ekyokubiri ng'ebbeere lyaki? Lyatutwalizzeeyo emyaka mito. Okiraba? Li ashabil yamin. Era emmese ne bwegejja eti ebeera yaki? Yakapa. Era agenda kubeera ng'ebyo byonna bikola babeere nga bafuna babba baabwe mu jjana. Kati nabo balina babba baabwe muki? Mu jjana. Buli mukyala ali mu nsi ng'akoze ebirungi Allah agenda kumufulira bbaawe muki? Ne bw'aba yawangala mu nsi muno nga tafunye kuki? Allah yaga nti li ashabil yamin. Bayinayo babba baabwe muki? Mu jjana. Kakati tugamba nti Allah agenda kubawa abasajja ekyokubiri agenda bakola make-up. Ekirala Allah yabituteekerateekera. Hadithi yajja nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatulaga nti inna fil janna ma la aynu ra'at. Mu jjana Allah yateekerateekera abakyala abo ebitalabwangako maaso gaabwe n'abasajja. Wala udhunu sami'at, yadde ebitawulirwangako namaki? Wala khatara ala qalbi bashari, nebe bataddanga kaawo okulowooza nti gye biri mu nsi abakyala abo. Mbasanyusi nti Allah yabibateerawo muki? So tebagwamu ssuubi, Allah yabateerayo bingi nnyo. Nebye batawulirangako, nebye batalowoozanga nako nti gye biri Allah biteekayo. Ekinene ekisinga kaawo ffenna Allah kyatuteekedde ru'yatu rabbina azza wa jalla, kutunula ku Allah waffe ow'ekitiibwa. Entertainment tegenda kubaawo. Kyova olaba Allah aga nti lillazina ahsanu lhusna wa ziyada. Abakyala abalongoosa n'abasajja abalongoosa Allah agenda kubawa ejjana abawe n'ennyongeza. Nabbi yabuuza atadiruna ma ziyada, mumanyi kye bayita ziyada? Qala ziyadatu ru'yatu rabbikum azza wa jalla. Kye bayita ziyada kitegeeza kulaba kwani? Tugenda kumulaba. Bwe tunaamulaba oluvannyuma tuterewo n'ennaku buli kaseera tumulabeko Allah. Buli w'omulaba tazdadu istishiyaq, owulira ng'omumiisinga nga tokyamulaba. Wa hubban, ngwe owulira obwagazi okwongera okulaba kwani? Saba Allah tumulabeko olunaku lwe tugenda okumusingana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Olaba nti tukomaawo inshallah. Hadha wa sallallahu naam. وصلى الله وسلم وبارك وعنم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اقسم لنا من خشيتك